mufunamu bana Uganda banange baso wa report lero tulabe judgment muna muchimanyita na wabira bank ene ngwira Diamond Trust Bank ngana juwabira yajja obumbichukuru mwabiri ku account yange ngasiji wadde lukisa ekyo kubirira kisangibwa ndiyajja nekola on transactions ngateinaji license ngisonge emanya mateka which we call an illegality koti neyesalawo illegality ya committee kwa banka bajibuza nti walina license negama ntisakola ki saina omuntu kasitakola admission mu koti it is taken for fact nebajja nebakola apiru obajja nebakola apiru nga kiri mu girasi n'omwana omutakiraba nti bano bamenya mateeka bannaffe bajjudde eruzira basibiddwa lwa nsonga nga zino kumenya ki mateeka nekya nnaku nnyo jo olwaleero kkooti evuddeyo neeyagala okukwata illegality egiteeke mu kikondo egiteeke mu mugongo eberenga etagirabye eiseewo bano bannaffe abagwira kyebakola ki kyebaagala egambe nti mudeyo for trial kati amuwadde irigali tefena tugiraba mwenna mubadde mu kkooti muwulidde boogedde bingi naye nga byonna tebikola ki tebigatta fe tubeera mu kkooti nga zino batuprosecuting ogenda okuvaayo nga basi wali ekola ki bannange kino si kya bufuzi kino si kya people power kino sikitu kya NRM kino kitu kyaffe baaki bannayuganda okujjako baddiramu emabega abasajja bano abagwira bajja kusema zinga Africa watu kakusema zinga Africa ne batandika okutwala buli kyebaasanga nga n'abantu mwokola ki mwebatadde kyetuyo kyetwayitanga silevale naye oluvannyuma abafirika batandika okwerwanako nga muwala majimaji liberiyoni maumau liberiyoni kugamba ate nekyaki nezivaayo nezirwanisa silevale nekibeera nga kibalakaluubiridde okubanga bagenda mu maaso n'ekintu ekyo ekyaki ekya silevale ne bajja ne bagamba nti amawanga ga Africa tugawadde ki independence ne mudda independence da kitufu baagituwa nedda abasajja bano kye baakola it was only replaced by structures and systems within perimeters of the treatmental colonialism kye muvoola banaabanaafe bona bonna abasoma wano wamala okusoma nabaagala genda wa bana ebyo tusoma batugamba nti buli ekiri mu Africa kifu buli ekiddugavu kifu buli ekyeru kyeki kyekirungi kati ate mudda ne bajja ne bakwatagana mu mbeera emu obeera ne bayingira financial system zaffe oba sente zetukolezo nga tulina bakolera okuva wetuzaalwa paka wetufa kuba n'ebijja babikolaki babisenda ne babitwala mwemwebuuze banka zino ekisooka wammanga osudde 98% zabagwira baina discrimination emirimu gye waggulu gyonna bamaneja bonna baki bagwira ogendayo nga tusobola kugana muzungu mugaa nti owaye mbadde ngamba kino oba kino kyova ola abasaini nga mabanja abasinga ebintu bakola kibabita kuba nokyo ne communication ebaki nzibu ate ekirala ne capital kubajjamu ndayo mutono nnyo obuseera bajjawo na buswazi bagula ntebe na fanica olumala nga batuula mu banka nga ba advertising nga mumujja muteka mu sente zammwe eziva mu butale ababoda nga mukola saving kyovola babaka saving deposit saving deposit kati sente ze bakwata ate ne bawola naye ate jukira bawera twola batuwola ku interest rate nene nnyo batuwola batusosola ate ne tamu ze batuwerako nkaluwo nnyo kyovola abasinga tukola ki tulemererwa ate oluvannyuma ne bajja ne bakwata amagumba gonna ge bakoze ku zino sente ezaffe ne bakukumba omwaka guno mulaba tuli mu nnaku mu covid tuli mu bulwadde tuli mu kubonaabona banka zo zaakoze obuwumbi 87 magoba zonna zaafulumye edda tebwebuuza ki muli baamu sente zammwe bano bazikola ki be bazifulumya kati guno omusango wamu gwe yawaaba abannayuganda omusango wamu gwe yawaaba gwammwe kuba gwe gumu ku musango ogubadde ogenda kuteeka akatimba abo bafulumiza sente kuba bayina enkola ajja wano n'ateeka tugeze biliyoni emu najja n'afuna amagoba ga biliyoni n'obeera lesoroba n'ateekawo biliyoni emu najja n'afuna amagoba ga biliyoni nnya ga biliyoni ttaano najjako ennyaze buli mwaka n'azikola ki naye oba wajja n'emu zino ennyazo otte teziba zange kati sente zaffe
atunga bo koti bajitujitadde kakazito okusala debatte byaham kubanze wanawabira Diamond Trust Bank banka zonna zevayo nezegatta zirwane nafe banna Uganda tulina okwegatta tukole nyini ze bakula nemba na ko buchamu bwabo atana mwene mtu yema ne mujja bunji kwera mu as the world masterpiece, ne success and failure based on reason and reality. Ensi we yatuuka, si ya ntalo, era siwagira kwekalakaso bati, ne tufumiitirize nnyo buli kye tukola. Kubanna bagamba reason, kwe kufumiitiriza ku nsonga nga we ziri, n'ozinnyonnyoka n'ozitusa ze zirina okukola ki? Kukuba. Bana abasajja leero tubalaze, tufumiitiriza. Era bibalemye okugatta. Mukoti ye waguru.